Pallaso. Ide wango ndabeko. Abaludo kulia katoko mshareki na kauka. Abakanyirira. Shaddachi Pallaso munange amaze inafulumya oluyimba Bwekwagala nga alujja mu album eri munangate we outside album kakati no oluyimba munangate amaze inafulumya ate so nga n'omuyimbi munangate King Saha munange yekoze ebintu waliwo ngali ku mmere eyewafe wano munangate mu Africa waliwo na muganda wange gwe alaba Nutty yugi nenga sina kubeera nga nkuwa katambika King Saha engeri munange jabadde alyamuko wali live engeri jabadde awomerwamuko wali munangate emmere ye wali wonna muganda wange gwe nga ali makage wali wonna ngenda soka te munangate nkubulyeko ku mwana mulenzi ate Pallaso era nga bwe nkugambye tino Pallaso afulumiza oluyimba ate Bwekwagala nga alujja mu album ye eri munangate we outside jukira ntino album eno erimu ennyimba munangate wali 10 eranga ku nyimba 10 yakatako kati luno oluyimba lwa 2 olwasooka yalufulumya kati luno nalo lwa 2 munangate nga azijja wali munangate mu album ye osobola chekingako ku luyimba lwe ate wali ekintu nesobola kubanga kitambula bwe kiti ate ku Pallaso bwenti bwe muchekezeeko kakati munange jukira ntino nkugambye nina akatambika King Saha wali nga munange ali makage wali wona engeri jabadde agongamuko wali crazy banange nange nemmere yinenge bambi jempomeramu kasotekako wali ate munange ate ka greens ate nekiba kirala nnyo wali wona life ebeera ate etambulya ddala muganda wange gwe alaba Nutty yugi kakati no ne King Saha naye kyabaddeko wali ne bakyalibe munange makage leero bwati bwakoze ngenda soka munange ate nkuweko katambi olabe nga bwe kibadde buterevu make sure ntino subscribing wobeera nga tonaba Wono muguddemu ku kyemisana omukulu oli abikyebye ssebo Ndi ku ntogo. Ntogo ekyaliyo Waleka kwa huyo ajisabula Antonio yazuyo. Abaludo kulia katoko mshareki na kauka. Abakanyirira. Nange ntunuke nakota. Aweka sayira avuddeyo bakana kauka. Ndiye katoko kwamba de mazeni yake 3. Akatoka kanira mulizo. Ana mani gakende.